Mukulu Lubowa Alan omulasange wabuzizza ebibuuzo ebikulu bibiri nga okusooka oyagala okumanya ebyalo Nnono ne Magonga birabika ng'ebikubuzaabuza nga olowooza nti biri kimu. Kati ekituufu kiri nti katandikira awo wennyini. Omanyi enkula y'omutwe yeetegeeza ensanirira, ate olusuula entabi lukuwa entindira n'ekisala obulungi kikuwa embikka. Kabaka Kintu yakuba ekibuga kye ku mutala ogumanyiddwa nga Magonga. Magonga kisangibwa mu ssaza ly'e Busujju, kyokka okumpi ne Magonga waliwo era akatundu akayitibwa Nnono. Kati tujja kugamba nti byalo ebyeriraanye. Nnono ali mu Busujju ate ne Magonga naye ali mu Busujju, byeriraanye. Nja kukutegeeza, bw'oba osobola genda ku YouTube channel yange wano wennyini wano oscrollinge. Twatambula ne tugenda ne tutuuka mu kibuga kya Kabaka Kintu, era omusiige ow'engo avunaanyizibwa oba akuuma ekibuga kya Kabaka Kintu, Mwanje yennyini ye yatutottolera ku byafaayo. Vidiyo nagiteekayo kati eri mu myaka giringa ebiri. Teekamu nti Abalangira n'Abambejja balamazeeko e Magonga bayi mu Nabusiro. Bajja kuleetera vidiyo eyo oyongere okwekenneenya. Bibiri byanjawulo naye ate byeriraanye, biriraanaganidde ddala. Wano waliwo Magonga ate n'Ennono ali Kinnya na Mpindi, bikwataganye. Kale kyova olaba bibuzaabuza abantu naye nga byonna biri mu Busujju. Akatunnumba akayitibwa Nnono we baatuula Kintu n'Abataka abaaliwo be yakuŋŋaanya ne bakola ssemateeka olwo yayitibwa ow'Ennono kubanga yakolebwa Nnono. Baamutuuma eby'Ennono kubanga yakolebwa ku mutala oguyitibwa Nnono mu Busujju oguliraanye e Magonga mu kibuga kya Kabaka Kintu. Nkuzeemu awo. Ekirala kiwabuuzizza ng'oyagala kusomesa enjawukana za Omulangira Kalemeera. Jjukira nti Kintu yazaala Chwannabakka, kati Chwannabakka yali Obwakabaka nga Kintu abuze, naye ate ne Chwannabakka yabula bubuzi. Kati olw'okuba Kintu yabula bubuzi, Kalemeera yali yazaala omwana. Manya Chwannabakka yali yazaala omwana nga ye Kalemeera. Chwannabakka yali yazaala omwana oyo nga ye Kalemeera. Omulangira Kalemeera mwana wa Chwannabakka kabaka ow'okubiri mu luse lwa Kintu. Kati abantu baagamba Omulangira Kalemeera oyo nti yajjaawo Kintu yabula bubuzi. Kintu yabula bubuzi. Kalemeera n'atyamu n'atandika okukuumanga kitaawe Chwannabakka nga buli wadda nga naye nga bali bati tebateŋŋana. N'amubuuzaako emirembe naye ekyamuleeteranga okumukuuma ng'alowooza nti oba n'ekitaawe anaabula nga jjajjaawe Kintu bwe yabula. Kati abantu abaaliwo mu budde obwo Abataka baateesa bagamba omwana oyo ng'akukuuma nnyo, ng'akutambulirako
anaakulemesa n'okubaako kye weekolera akutambulirako nnyo ne bateesa nti bamusingisa omusango basobole okumwawula ku kitaawe. Era ekyakolebwa ne bamuwaayiriza nti nno yeebase ne muka Katikkiro Walusimbi. Ono Walusimbi yali Katikkiro wa Chwannabakka. Ne batuula mu musango ne gumukka mu vvi, naye nga bamujwetekako kijweteke, basala lukwesikwesi banoonya amagezi ag'okumwawula ku kitaawe. Era bwe gwamukka mu vvi n'asindikibwa agende e Bunyoro apakase ebintu bingi adde asobole okuliwa olw'omusango ogwamusinga. Ezo ze njawukana ezabaawo. Bw'atyo Omulangira Kalemeera n'asindikibwa e Bunyoro era yaweebwako abaana b'abataka okugenda okumuwerekera n'agenda e Bunyoro. Newankubadde ate bwe yagenda eyo yazaayo emisango, kyokka emisango mirungi ku lwa Buganda kubanga yavaamu ekkula. Yatuuka eyo n'ayagalana ne muka Kabaka Winyi ow'e Bunyoro kukakkana nga ate tamuwadde ettu lya mugema. Kati omukyalo oyo bwe yafuna olubuto muka Kabaka Winyi, omukyalo oyo yali Wanyana muwala wa Buyonga Mugalula ow'Enseenene. Yazaala Omulangira Kimera, naye ebyembi Kalemeera teyalaba ku Kimera kubanga bwe baategeera nti muka Kabaka afunye olubuto, Kalemeera baamuwa amagezi nti Kabaka ajja kukutta, vaako kuno, vaawo odde e Buganda. Yavaayo era yaseerera mu kkubo. Omulangira oyo Kalemeera teyatuuka Buganda. Ne bye yali apakasizza ebimu bye yali ajja nabyo mwalimu n'enkumbi. Kyova olaba bamuyita Kalemeera omutikkiza nkumbi. Naye yaleka ekirungi nti asize ensigo, anti Wanyana bwe yazaala Omulangira Kimera ate Kabaka Chwannabakka n'abula, baanoonya Omulangira ali Obwakabaka nga tewali. Bagenda okujjukira nga Kalemeera e Bunyoro yazaalayo. Kwe kunona Kimera baamuleeta era bamuyita Kimera eyameza Obuganda. Kuba singa si Kalemeera kugenda Bunyoro oba kusindikibwayo n'azaalayo n'okuzaalayo, bandinoonyezza omuntu omutuufu ava mu musaayi gw'Abakabaka abatuufu aba Buganda oba mu lulyo lwennyini ne lubula. Kale kyayambako olulyo obutasaanawo ne Namulondo obutayuuga kubulwa muntu mutuufu ava mu musaayi gwa Kabaka. Kintu ngenda kukomako awo olw'ensonga nti kyewabuuzizza nkikunnyonnyodde bwe kyajja era nkakasa nti okitegedde bulungi. Kale mbeere bulungi, naye nsaba tusheyalinga omusomo guno. Kwata linki ogigabireko banno nabo bajje bamanye omukutu guno n'amakulu gaagwo, n'okwongera okumanya oba okuyiga ebintu eby'ensonga era ebitali bimu. Kale tunaawuliziganya. Mweraba.